nera accessories mu 1900 Sir Henry Johnston gavumenti ya Bungereza bwe musindikira okujja okusalaasala mu ttaka lya Buganda akwate square mile 1,555 aguteeke mu mikono gya Queen gya gavumenti ya Bungereza. Mu 1900 we bagirawo obukulembeze bwa Buganda ne bateekawo obukulembeze obw'ekimpatiire awo wonna Buganda ekwakwaganirwa. Mulwekyo nze kyenvudde nzirako emabega tutuuke ku myaka 5 nga Abaganda bamaze okumanya omusingi gw'ebizibu byabwe gutandikira wani yagusima gwasimibwa kutya. Kuba bw'otandikira ku myaka 5 ojja kulemwa okumanya kyoyogerako bwe kikola ki, bwe kifaanana. Ojja kutandika okusanga kidole okyesibeko, ojja kusanga akanaala ke basimba oba akatuuti ke basimba akatuuti kano nga kantiisizza naye nga akatuuti butuuti naye nga toneebuuza akatuuti kano ani yakazimba. Nolwekyo nkutandikidde mu 1900 nenkulaga batwala ettaka balijja ku Baganda niwankubadde ng'abantu abamu bakkiriza nti ettaka baaliwa Baganda, naye ekyamazima baali Baganda be baali bamaze okufuula ate Abangereza. Awo tuteekwa tutegerewo nnyo nti Omungereza bw'atuuka wano yatondawo Abangereza abaddugavu oba Abangereza Abaganda nga Baganda naye nga Bangereza. Nolwekyo yali agaba ettaka yalijja ku bannansi n'aligabira eyali atonzeewo. Bwe yali akyusakyusa ebyobufuzi bwa Buganda yabijja ku olwo enteekateeka y'Abaganda n'agiza ku yiye. Bwe yali ajjawo kabaka w'Abaganda gwe bamanya abalamula n'abalwanirira ne bamugjawo ne bateekawo owaabwe gwe basuubira agenda okukola gabbo. Awo kwe kufaaganirwa kwa Buganda bwe kutandikira awo. Nolwekyo ekyo kyonna emitendera nga kumaze ogiraba ssebo kye mbadde neerabidde gabadde magye nti mu 1900 bajjawo amagye ga Buganda ne bateekawo amagye g'Abangereza ng'amagye ago sigagenda kukola mulimu gwa Buganda wabula okulaba nti gakuba buli Muganda agezaako okulwanirira okutaasa ebyaki ebya Buganda. Era mu 1900 bwe bateerawo ebibinja by'abantu ekento mula Abaganda nga birimu n'Abaganda begini b'empisa Abangereza abaali bakafuuse okutemula Abaganda ne kukola ki ne kutandika nga tebafaayo oba basse baana bato oba basse bantu 1000 oba basse bantu bameka, naye bo baagobanga kimu nti abo abantu battibwe niwe tukola ki tufune omunyago. Nolwekyo ne tujja nga tutambula mujjukira obwegugungo bwa namba 8, mujjukira obwegugungo bwa namba 9, bonna bubeerawo Omuganda agezaako okwerwanako, naye waliwo ekikondo ky'ababbi, si kya gavumenti, ky'ababbi ekyajjanga ne kitemula, ekyajjanga ne kinyaga, ne kikola buli kikolobero ku Buganda. Era Ssekabaka Daudi Echwa yatuuka ekiseera
n'agamba naye bano bantu bange kiswaza okuba nti nebasobola obakola byonna byebabakola nga ntunula buki olubateeka okugenda okuteeka kubaita East African Federation kati banaffe abamu gyebakyogumbya nayo gyebatulaga nti bwebagitandise baagala okusanyawo olulimi olw'eggwanga Buganda bateekewo oluswayiri lufuuka olulimi olweno. Ssekabaka Daudi twabagamba nedda eggwanga lino lirina olulimi bwalyo, oluswayiri sigenda ddukkiriza. Bamaliriza bamusuulidde ebikuta by'amenvu mu kkubo ng'aseeredde. Awo wonna Buganda ekola ki? Eyo tuli mu myaka gya 1930. Buganda efaafaganirwa, Abaganda tufaafaganirwa, tutemugwa, tunyagibwa, tukolebwako buli kikolobero ne tutuuka ku muteeso owookubiri. Tulaba era ebyajja bibeerawo, kunyaga ettaka ly'e Makerere, kutta abantu, kukwata Kabaka Muteesa muwaŋŋangusa, kuleeta nteekateeka za kutondawo nkiiko za bwegikko n'ebirala ebifaanana bwe bityo, naye nga ekibigendererwamu kulaba nti ekiyitibwa eggwanga Buganda, ekiyitibwa abantu Abaganda basaanyizibwawo. Kinakudde mbakoowoola mu ntandikwa yange nga ntandika ebigambo byange, buli Muganda awuliriza agule amatu. Eyo bw'ovaayo n'otuuka ate mu ngeri gye batuzannyamu nga bakukola ebintu byabwe nti fe mulabe atwetegekera ebbanga lye tumaze mu kukunyizibwa, mu kutulugunyizibwa, mu kubunzabunzibwa, tetukyalina budde butuula kulowooza na kwetegekera mulabe, wabula tufuna bufunye kadde katono. Omulabe ate nategekera ekyokukola, wakitutegekera netugenda tupaala ng'enseenene, bazikera nekugwa nezitandika okugamba bannange naye lukwera ku makya nga era kyekyo ekiri ku mumwa paka oli wagamba bannange enseenene zavudde, bwagendamu nezitandika okupaaluka. Kati naffe Abaganda eryo lyeddala lyetukola ki, gyetuliko ki batukuuma nga tetusobola kusimbula kigere, ne batukunya bagenda okutuuka ekiseera ekigamba nti kati tubakange nga tupaaluuka bupapaaluusi, nti tetukozeza, tetukoze pulaani n'omulabe waffe yennyini. Tutuuka ekiseera ekimwerabira nti mulabe waffe ne tumuyita mukwano gwaffe era ne tulowooza nti yagenda okutuyamba. Kati ye n'atutegekera enteekateeka nga bwe bali nti bino ebintu olwaleero ababe baffe babikola dde emyaka kumpi 10 emabega oba emyaka 4 babikola mu Amerika basanyawo baledi Indians, babikola mu Australia nga basanyawo Aborigines, babikola mu Buyindi, babikoze mu mawanga mangi. Kandi bagenda okujjako okutukola ekintu nga balina musuto bakijja Buganda nti naye kati tugenda Abaganda banaabagamba baagala bwetwaze nga tubaga tubawadde federo, nga Abaganda bamajaka nga bayimba federo ng'emala emyaka 4 nga bagibatyako ng'ate babakuuma ng'ate babaleetera ligyonotiya ng'ate Abaganda bagatwagala federo. Ekyo bwetwaze olwo bakyerabidde kaba olwokuba nti nno tebatuwa budde kweteekateeka, tetulina budde bulowooza kyebatukanyugira kyetugenda nakyo. Era bwe wanayitawo emyaka 5 ojja kusanga ng'ate Abaganda olwaliro be bagamba batuwa ligyonotiya
twagala regional ate olwo nga bayizayo enteekateeka endala gye bagaa kati twagala baweemu muteekwa okukkiriza bwemuba temukkiriza tujja bawa era sebatakigamba nenakunkunya edda nga kalina obuyinza nolwekyo sebo mukubiriza puroguramu eyo njagadde tuuke ku kintu kyeboogerako emyaka 5 Uganda gyemaze ng'epakulirwa si myaka 5 gyokka myaka mingi naye mu myaka gyonna egyo emingi oba kumbi tuula okuva mu 1900 bali emyaka 10 tetunatuukako kiseera baganda kituula kigamba tugenda kukwata ku